Uganda lifestyle mukutu kwetu sinzira nchaba tuwalaganya mpola mpola ku nsonga zino muli mutya mikono jange kansubire muli bulungi una woli okubanga otufollowinga ngoli Abu Dhabi oli Dubai oli Qatar oli UK you know gundi jabada belanda muli mutya John Black yabakubye muziki namulabye John Kasada wachikubye una woli by the way wewe nyoku banga otugoberera kakati walu mono mwana mwala matake mwala wa stories zo natu zote zogerako wale bifulumide mu family ye chigambi wanti okubale byavayo ya silika tetumuli ahonga ayogera chigambo chona wala accounts zenja ule lizenga zili fake zogerako zize zaito ndakululwe nengeze zitumanye ziliko mathake Uganda tezi bade active bazi deactivating kati chino chintu chaisa wiba zadebe nitukano kuuliza ku mama wenti yali azilise ku nsonga za mwala we baba so disappointed ku lokwa nti banadini nyo they are coming from a very staunch religious family so bano agafulumo galaga nti bazadde batabuse bagambye omwana mwala ontachakirizwa kudamu kubera ku Facebook Twitter Instagram ne WhatsApp social media platforms ona takirizwa kudamu kuziberako until further notice kasaga until further notice kyachitegeza mpaka ebiralo binakola ki lwebinalowoozebwako but as of now bakyamukwesemuko for that case basoke batereze ebiriwo n'okulongosa erinnya le cause bazadde bali so disappointed kulwomwana omuwala kyeyakola ebyamutuukako ne bagamba nti munaye dota wafe omulungi mata kajimba k'emigisha so okuva ku mikutu egyo gimugatta abantu oddeke wako omuleko terwakudamu kulabayo katusabire omukyalo onayongere okubeera nga yeegumyagumya obulamu busobola okuba ng'ateebudde engulu ku lw'ebyo byazaayitamu okuswazibwa okwo kwonna ebimu ku bikyasiza okuswaza abakyala by the way okubarepinga ebintu ng'ebyo okusaasanya obutonde bwabwe you know bibayisa bubi nnyo for that case mathake I just plead obeere mugumu ebintu bisobola okuba nga bikuteererera that is the case Ugandan lifestyle Edgar Wycliffe Sally Darina's Hotel Hello, Kujashi Tonsa, how are you doing?